Omusobozi we Nalukolongo Daudi Bagala agambibwa okuttibwa bakifeesi azeekiddwa wakati mu maziga okuva mu b'enganda ze era nga bano balaajanidde poliisi okubaako kyekola ku bavubuka ababasuza ku Tebuukye. Tuli bubi bannange, tuli bubi ab'emutundwe, tuli bubi. Bw'obanga ozze ku kkubo oba oyina ebyozoggula, ng'oyina ebyozoggula oba oyina omuketaano oli akuva mabega ng'akunyakula, ng'atwala essimu, nga n'okkuba ng'okubiddwa ne bakwambula ne bakuleka awo. Naye ng'abantu bakuba ng'ate bakumanyi. Bannange tuli bubi, mutuyambe. Daudi Bagala ow'emyaka 39 abadde mutuuze mu zooni ya Kitawuluzi emutundwe mu ggombolola y'e Lubaga ng'okusinga abadde akola ogw'okuzimba n'okusuubula mu bitundu by'e Nalukolongo. Ono yagwa mu batemu abagambibwa okubeera abavubuka ab'akabinja k'abakifeesi abatigomya abatuuze mu bitundu okuli Nalukolongo, Ndeeba, Mutundwe, Kabaawo n'ebitundu by'e Nateete. Era okulerwe Nalukolongo kulerwe ng'oyise ku katale ng'oyambuka Mutundwe essaawa ziwera 3:00 n'okweyongerayo bakujjako essimu ekiro ne bagitwala. Bayina empeta eza nati ze bateeka muno, nati bo baziyita mpeta, ne basooka bagiteeka muno n'asooka kukuba eŋŋoomi nga kuliko nati n'ogwa ku ttaka n'ozirika. Bwe bajja okubba gwe n'otabawa kye baagala nga tokirina, y'embeera gye batutuusaamu si nnungi. Kyekitundu kyaffe ekyo kya Kitawuluzi. Emirambo n'akalabi 3 ngira babatemula mu ntemula eyo. Kigambibwa nti ono yatemulwa ng'ennaku z'omwezi 15 omwezi guno ng'abaamukuba baamusanga ava mu lumba olumu olwali mu bitundu by'e Mutundwe. Twali ffenna mu lumba ekiro, n'atambulamu ekiro n'avaawo we twali, nakkirira emmanga, nakkirira ewaka. Mu kukkirira ewaka amazima saddamu mulaba olunaku olwo, wabula tubeera tugenze okuziika ku omwami Kabali ku lw'omukaaga, ne twali tuli eyo ne babika ne batubikira nti omusajja baamukuba ekiro era afudde. Bakalitima ono olwamukuba baamuwalula ne bamusuula mu kifo ekimu nga balowooza afudde, ng'eno abadduukiriza gye baamusanga okumutwala mu ddwaliro. Kati awo baamusikira nga bajja bamuleeta paka eno kunku gye baamukubira. Baamukubidde ng'ate akolera mukazi, omukazi n'atajja gw'abadde akolera bbosi we n'atajja kujja kuyadde n'okulinnyayo ne mu ddwaliro n'atalinnyayo. Naye tulabye nnyo, bannange mutuyambe ku bayaayi, mutuyambe ku bayaayi. N'oyo nassa, oyo nassa alumiri agira abayaayi agamba nti yabajja, bannange mutuyambe. Chairman wa zooni waffe naye n'alyoka ajja ng'akankana. Naye we bwataba kizibu tamanyina n'amazzi atugamugayiwa mu kkuba, timutunawe muteeka mazzi. Oyo abachairman wanabakinga n'okumulonda zaali nduulu n'amasasi ge gavuga kutta abantu. Nkakasiza ddala nga chairman Musoke abamanyi obanga abasinga bonna bubabuuzaako baga abakolanga defense. Omugenzi olwali okutuusibwa mu ddwaliro ly'e Lubaga, ab'enganda ze ne bakabatema ng'ono bwafudde olw'ensonga nti yakubwa nnyo ku mutwe. Mu ddwaliro yamazeeyo ennaku 2 n'afa. Eddwaliro ne batusaba emmiliyoni 6 mu nnaku 2. Miliyoni 6 n'emitwalo 5 ne tuzinoonya ekiro ekyo ne tuziwaayo ne tumuleeta Mutundwe. Twali twakamutuuza Mutundwe chairman era najja n'abapoliisi ne bajjawo omulabo ne bagutwala emulabo ne bagusuula eyo. Abatuuze bagamba nti waliwo obubinja bw'abavubuka bungi obubatigomya awatali agamba, wadde ng'enfunda nnyingi beekubidde enduulu ku poliisi z'omu kitundu kino, kyokka bagamba tebayambiddwa. Naye akafo akawo ku nku tugenze tuleeta complaints nnyingi nnyo. Waliwo abavubuka batambula awo obudde kasaziwera ssaawa emu nga batandika okuteega. Nibetta abantu kati kintu kyebigerera nti poliisi ekolagana n'ababbi bano babamanyi niye tebabatuyambye. Simanyi oba gavumenti eremereddwa abantu bano. Akatundu ka Kitawuluzi leerwe awo wonawonawona kutaane wakaala bannanga abantu wabi. Era baabagamba nti mugende ku poliisi e Nateete, ate poliisi e Nateete nebagamba muddeeyo e Mutundwe gye muvudde. Kati nga waliwo akazannyo akali awo, nze nina ekibuuzo kye neebuuza, sikitegeera. Poliisi lwaki ekolagana n'ababbi okukwata ababbi? Poliisi lwaki ekolagana n'abamanyi b'amateeka okukwata abamanyi b'amateeka? Omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emirirwano Patrick Onyango agamba nti batandise dda okunoonyereza ku bavubuka abaakubye omugenzi David, n'asaba abatuuze okusigala nga bakkakkamu. Omugenzi yaziikiddwa ku kyalo Kibiri mu Makindye Ssaabagabo wakati mu b'enganda okukukuluma n'okusaba poliisi okubaako kyekolawo okulaba nga bakwata abavubuka abenyigidde mu ttemu lino. Twandisabye poliisi
ntide eri omuntu wa bulijjo kuba bamenyi bamateeka bamalawo obulamu bw'abaana baffe. Tusaba gavumenti bwebanga polisi y'emutundu abasirikale beyina tebamala bajongere abasirikale abamala kubanga mukyala Kibuwiika Sara tukusaba otuyambe mu nsonga eyo ate tusaba tufune obwenkanya omwana waffe yafudde ate oyo omwana yabadde driver ya nvuga. Lubega Sadati, Delta TV Amasukuru.